olunaku olwokuna olw'okubala abantu mu ggwanga lyonna we lukeeredde ng'abantu abaakwasibwa omulimu guno baatandise dda okutuuka mu maka ag'enjawulo okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa buno. Prostin Nakakande ne Hassan Kasirye tubasanze baabakaganyedda n'omulimu gw'okubala abantu ku kyalo Lutete Kereziya mu Town Council y'e Kasangati. Abantu tebaŋŋendedde babi, tebaŋŋendedde bubi. Oli waaba ng'azze mu bukambwe, enziramu gy'omuzzeemu yeegira. Bw'ajja n'obukambwe n'omuddamu obukakamu akuwuliriza. Otuuka n'omubuuza, n'atwala obudde ng'alowooza. Ngaluzagama kino kyajjukira kasokate mala okuba essimu. Olw'okuba nti okubala kutwala akadde kawanvuko, Nakakande ne Kasirye bawa omwaganya bye babala okukola emirimu egyabwe. Tegwandibadde mubi wabula ng'egenda twongerako kikulu eri baawandiika ne bagamba nti bagenda tukulaakulanya. Ffe abamu tetufunye na ku pulogulaamu za gavumenti. Era ebibuuzo bye bambuuzizza bibadde birungi nnyo, mbizzeemu bulungi. Era tuli basanyufu batumaliriza. Kimpadde essuubi ky'oba oliawo gavumenti eneekola ku nsonga zaffe ezimu ez'eggwanga lyaffe. Ne mu nkambi z'amagye mu disitulikiti y'e Tororo okubala abantu kutambula bukwakku. Bw'obabuuza ebibuuzo bakuddamu nga bw'oba oyagadde, teri agaana nti oba kuwa mawulire mafu. Omubuuza ekibuuzo n'akuddamu n'akubuulira ekituufu. Bwe bukeeredde olwaleero nga bannamagye ebitundu 8 mu nkambi zino be bamaze okubalibwa. Bugema tumutandiseeko olwaleero era ndowooza sigadde abasirikale nga 8-9. Tubeere nga tumaze abasirikale tutandike ku baana b'amasomero nga bubalabyawo. Kyokka wadde guli gutyo, abali mu mulimu gw'okubala bakyasanga okusoomooza okw'enjawulo omuli ebikozesebwa okuba nga tebimala. Era bitumenya amazzi gwalina okugeegulira, ekyemisana gwalina okkigula ku ssente yo, buli kimu kitumenya. N'ennoni ng'ezo twafunye entono, tusaba bakole ki batwongere kubanga buli nnyumba gye tumala kirina okugenda nga tuginootingako. Tukitegedde nga n'abamu ku bano bwe batannasasulwa ssente Uganda Bureau Statistics ze yabasuubiza. Ensasula ya gavumenti ya e-cash, omuntu afunye ssente oba nannyini ssente asobole okuzifuna, kati olina okuba ng'otuwadde essimu, essimu eri mu mannyago ate nga disitulikiti yeziweereza. Okubala abantu era kuyingiddemu n'obumenyi bw'amateeka nga poliisi etubuulidde nga bw'eriko emisango egy'enjawulo gy'eri mu kunoonyerezaako. Tuyina bu tablets buno oba bu computer obukozesebwa mu kubalibwa 7 obwa buziddwa oba obulala baabubbye. Enanga ayogedde ne ku bulumbaganya obuzze bukolebwa ku babala abantu nga n'abamu baluguzeemu obulamu. Nnyo nti omu ku babazi Sali Andrew Emmanuel, myaka 33, abazigu baamutaayiza mu kkubo ng'ennaku z'omwezi 10 ku ssaawa 5 ez'ekiro. Yali addayo ewaka ng'ali ku bigere era ne bamutuusaako ebisago eby'amaanyi ku mutwe. Waluna abakwatiddwa olw'okwekiika mu nteekateeka y'okubala abantu baaba ekitongole kiwubosa bagamba nti baakwongera ku muwendo gw'ababazi mu bitundu ebimu okulaba nti omulimu guno gusobola okumalirizibwa amangu. And we have increased the number of enumerators in the Greater Kampala to guarantee complete coverage in time. Kati survey ekukkiriza okuestimatinga ne kubako probability of estimations either up and below. Ne ku census w'okikola again tekikuyamba kubanga kyoba kibeerawo after 10 years, myaka 10. Nga newe kinaaba kyetaagisizza ennaku z'okubala zijja kwongerwamu. Mindful nti batandise ki mu budde bwe buti, so bajja kuyisa mu nnaku 20th beyongereyo basobole okukavaringa. Kya UBOS kirina ebiwandiiko byayo ebivufuga nti nno kasamulaba nti nno ebiwandiiko ebijja tumujja kumalayo balina obuvunaanyizibwa n'obuvumu okwongezaayo sensasi nnaku oba 2 oba 3. We lutuukidde olwaleero ng'abantu obukadde 10 be baakabalibwa. Joyce Nakato, NTV, akawungeezi.